Malawi. Oluvalo kusalira omulamu gwa Haji Nsereko ku mutumba ku muzikiti e Kampala mukadde kutwalidwa makage. Kazinga mukirengera kumukungubagira. Kyokka benga n'abasinga bamulekwa ng'abadde okukana nga buli ludda lwagala aziikibwe waabwe. Olukiiko luno teruwedde bulungi. Omwanirizibwa ojasobolerezibwa olw'okuba nti ndi mwana naye nga kye basazeewo sikiriziganyiza nakyo. Awo kwabaddewo abantu bangi aboogedde ku mugenzi kuba nnina mwanda omukulu gyali ya mutumba. Nafumbirwa wano nga nina emyaka 18 naye nabadde nakafumba emyaka wa Haji Nsereko 40. Mungu amusasire Haji. Sereko mutumba oyo emyaka 3 gye mpangadde naye tubadde tukola emirimu mingi nnyo nga mpabula nga nange mwabula. Obusiraamu buli ssaawa yonna yakufa. Tulina budde bwetwegalaga bwe Katonda bwe yatugamba nti ffenna tuli bakufa. Ate tomanyi wawe ogenda kufiira. Yaziikiddwa nga zikutukiza okubeera ssaawa emu ey'ekiro. Abakulu nga kulemeddwa mumyuka wa Ssaabaminisita owookusatu Hajjati Lukiya Ssenga n'akadde abamukungubagidde era gavumenti wadde obukadde 40 ng'amabugo ng'ate ayimirira ku mazima abadde ayimirira ku mazima n'agamba nze wano weesibidde kyekyo ekituufu oba mumuleka yekka n'asigala ng'ali yekka naye ng'amanyi nti kyekyo ekituufu yabadde Haji Nsereko mutumba mu NRM atukoledde emirimu kubanga okuva emyaka egyo gyonna emabega abadde muntu wakulwanirira nsi ye n'okulwanirira eddiini ye okulaba nti tuviiribwako omuntu ono kubanga nti ebyaffe bwe bituuka mutumanyi bulungi ky'omuntu bw'aba afudde tesobola kulindiriza kubanga bwe musigala nga muli balungi nammwe kitegeeza nti alina ensigo gy'alese emabega gye tumanyi nti ejja kusigala ng'abantu bagyogerako ng'era bakiraba ng'ekyagenda mu maaso. Minisita wa Kampala yatimisa kabanda yebazimirimu ajja kuteeka gavumenti era wafiiridde abadde akyaweereza. Ku nkola abantu gwe badde balowooza nti mukadde ng'akyakola ebintu ebisinga bavubuka era n'agamba afiiriddwa nnyo naye abasaasidde nnyo era nze nfiiriddwa mukadde wange nfiiriddwa jjajja wange nfiiriddwa mukwano gwange kuba politikale ate nange abadde anzimba. Baladisi byabadde nabo abakulembeddwamu alasisi wa Kampala Amina Lukanga bategeeza nti bagenda kumusubwamu. Yudaya Namyalo ne Buyondo William bakusakidde gulya ino Rawkedde TV.